buli mwaka. Uganda gegamu ku mawanga agaba amabalamazi okugenda ku nyumba ya Allah eyakaba e Makka oluvannyuma lw'okubibwa gye Makka. Abatuukiriza obulombolombo bonna bakomawo kuno nga bahajji oba bahajjati abajjuvu. Olwaleero abamu ku abo abaafuna ekitiibwa kino bakunganidde ku City Hall mu Kampala, Jajja w'obuyisiraamu ggwanga Omulangira Kassim Nakibinge y'abadde omugenyi omukulu. Njagala nnyo okubeebaza abatawakal okuzzaawo enkola eno ey'okwaniriza bannaffe abavudde Makka. Yaliwo okuva dda naye olwo ensonga ezitali zimu ebadde tekyaliwo katulooze nti si COVID, naye nga ne wanga mugenda twabasiibulanga ewandegeya ne tusobola okubaako kye tubasibirira. Kyandibadde kirungi nnyo Hijja n'ogikola oluvannyuma n'omukisa n'oguwa abalala ku bantu b'olinako akakwate. Mulangira asabye banaagenda ku Hijja omwaka ogujja okulongoza ekifaananyi ky'obwa Hajj n'obwa Hajat kubanga bangi abakirina bakittattanye olw'ebikolwa byabwe bikyamu. N'ekiba kya kivve nnyo omuntu oyakava Kaaba ne bakusanga bwe batundira ebintu ebitali bya bulijjo n'ogamba nti okolawo ki, nti naye nze sinywa mwenge ate wagezeeyo okukola ki? Ne bangaolito abantu bakyali beesigwa n'osanga ng'omuntu musiraamu Hajj naye nga bw'ayogera bulimba nga n'ensi yonna emumanyi nga ne bwabika baga nti lindako okukaaba waaba oyo yaabise. Okukola Hijja y'empagi ey'okutaano ey'eddiini ey'obuyisiraamu. Ali Mivule, NTV, Kusawim.